Iba gabasaba kubanga gori katondo wechisa Jibufudeko sabalabilizi we kanisa ya Uganda, Dr. Samuel Steven Kazimba Mugalu, yalangiri yange kanisa ya Uganda, buye kutude kuye kanti bale ye Bungereza, oluvanyuma lwe kanisa eno okulonda omukulembeza n'agikulembera, nga wagira omuze gw'omukwano gw'ebikukujju. Kina jukirwa nti sabalabirizi yategeeza nti sika sente kanisa ziba defuna okuva mu bazungu nti siba kukiriza busegu kwegirisiza mu kanisa ya Uganda wamu n'okutyobola obuwangwa bwakuno. Kati kitegereke sente oluvannyuma lw'ekkanisa ya Uganda okusalawo bw'eti ebitongole byayo omulina ekyo ekibuulizi ky'enjiri biri mu katuka sente ezibiyimirizaawo kuba obuyambi tebikyafuna. Ange kanisa eri mu kulumbibwa okw'amaanyi. Olunaku omulabiri sabalabizi lwe yalangirira nti ekkanisa ya Uganda yeekutudde ku ya Kantibale olw'okkiriza abasajja n'abasajja oba abakyala n'abasala okusabira omukisa mu kkanisa, buli kitongole ky'ekkanisa kyaggulibwako olutalo olunene. Ssentebe w'olukiiko olubuulizi lw'enjiri mu bulabirizi bw'ennamirembe John Fred Kaziwe agamba ebitongole kanisa mwebadde jja ssente omuli n'amasomero bye bisinze okukosebwa mu nteekateeka eno. Fred Kaziwe agamba nti mu kugula olutalo olw'okulwanyisa ebisiyaga tebaamanya buzibu bwe baali boolekedde. Era bwe muba mulaba mu mawulire bwe baba bakuba amasomero batandikira ku buddo kubanga ssomero lyaki lya kanisa. Nefe wetubere eno nga tubi wagira, tetumanya lutalo lwetulumbye na bunene bwalu lwenkana. Ona agamba nti beetaaga enjiri mu masomero, ku makubo, mu butale na buli kifo kyonna, wabula kati ensimbi zibe ku byampi nga kati abakulisitaayo balina kukwatira wamu okutambuza omulimu guno. Twetaaga enjiri mu masomero, twetaaga enjiri ku makubo, twetaaga enjiri mu kanisa, twetaaga enjiri mu butale. Netu natuka yetu kya ngati tulina nsimbi. Kale olukiiko lwateesa emyaka esatu emabega. Netu tandiko zimbe ekizimbe wali okulinana province. Ekizimbe ekyo kizimbiddwa ssente zammwe. Abayi Katwe najja wano ne mumpa miliyoni 17 mwekubireko mu ngalo. Ategeezezza nti ensi tesobola kutambula nga temuli butuukirivu, kale nga ne Bayibuli ekyogera lunye nti alina omukisa oyo ate atambulye mu kuteesa kw'ababi. Twetaaga ekisenge okuva eri Katonda lunaku ku buli lunaku. Okutambula ng'omusumba weetaaga ekisa, okutambula nga taata weetaaga ekisa, okutambula ng'omuzadde weetaaga ekisa, okutambula ng'omusuubuzi ku revenue eno weetaaga ekisa. Okusaba kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo nga n'omwawule Frederick Rubega atakutumidde mwana wamu n'omumyuka Vika Flobia Sebunya. Twagala kwaniza aba Delta TV mukama yebazibwe. Kwebaza zaadi shilingi 47,414 mu savisi esooka, ate eyookubiri zaali 2,337,585. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasokolomu.